wano wetuli batugamba tetunywawo chai katujja ne chai wa mawe waliwo ekintu kyobeerako n'okibeerako n'okoowa ekikopo kya chai eki omusajja n'akujuliza nti ffe tuli mu myaka gya ntondo kibiki anyway tuli ne Uncle Kato olunaku lwaleero naye kachayi kange nzize nako Uncle Kato Kasuku motoka nganza nnyo okulawa motoka nganka dwe tutule wa dwe tutula wa wabiwo tewali kiriwo tuula wa ate buna eche kiriwo okuja kati atukwata nga anaakaaba musana ate omusana anagambi kujja kumulumya wa ngonze n'ekikopo kyo anti nze ne chai wange nakwe Kasuku tolekerawo okummanyira kati kwayagala obeera ng'onywa chai nga nze sinywa ate kati kumunywa tojja munywera wano anti mulekerawo okumanyira amaka g'abannammwe mulekerawo kati omuntu agenda kukola atya mu life ojja kumunywa ng'ozzeeko eri ewuwo wano sabo nze ino authority ya wano permission yonna eriwa permission reserved anti benzija wano n'ekusaba chai ngamba togaba chai luli wampa akagirasi k'amazzi akatinibwe kati gwe emyaka gwe nagera nga ngaba amagirasi g'amazzi 100 olunaku gezuba gundi mmeka lita mmeka naye amazzi gojja wali ku ttaapu ngajja ku ttaapu sigasasula waliwo amazzi g'okutaapu ag'obwerere gwe amazzi ga bwerere naye kati wano ozijjawo omulundi gumu omwezi ekyo nakyo kibeerawo ku muntu n'omulangira nti kati nze ne chai wange mbadde nsaba muye munywe kadde nsaba lume kummanyire munywereke wuwo kanegana amaka gange kati nina obuntu muwe bantu respect tujja gibawa singa nammwe mutukkiriza emyaka gyaffe mugiwe respect saagala kunkabya Kasuku saagala kunkabya akakopo ka chai saagala kunkabya emyaka gyange gya ntondo saagala nyingidde entondo gezano kati oyagala onywa chai nga nze sinywa kati leeta ekikopo nkuyiremukko naawe tugabane waka nkutere ku kisaanikira wano luli waŋŋamba otya eryejjogo nga nanyini chai yanywera kasaanikira nanyini wakawe bamunywera chai tetumufuddeeko chai omuntu amuyina naye amunyweredde mu maka era omukyala namugambye ku makya namugamba ente era amugenda wa Uncle Kato nagamba genda ne chayiwo yagenda nagamba bagalaga nti omusajja oyo mukoddo olw'engeri gyagubamu Kasuku laba omusajja oyo mukoddo omusajja omugumu ennyo akagira naye nga tetunagenda wala obugundi buluwa obwokulya ngenda kukuwa nina kati tugende mu bbuutu tugende mu bbuutu ate kati nze ngenderayo ki anti nkugireyo obuntu nkuweeko bwenkuwadde tukomewo obuntu bw'okutambuza ate ntambuza paka eri mu bbuutu ndowooza ojja kuntambuza kilomita namba lwobu ate emmotoka yiino wano naye ako kati emmotoka agiraba ye yali ekyali mpya nejja wano ate kwata emmotoka fitina y'abantu bajja kuzimba omutima baleke abantu bazimbazimba dde emitima bazimbira buno nabukuwaako guli hampa namba luli kirungi nnyo bintu nakozesaako baaba Octopus detergent Octopus eko oliyiwira bwizi naliro kalikulukuta mayiro namba nga liva mu bintu byo baaba kyali kiyitirivu nnyo Octopus bo bakola ekyo banaye poza okukibaddiramu sijja kakuwaneera saagala ofuke mulungi omu ne buugamba kiki kyekikuvaako aka akaseke kebakubye ke kanene nnyo okokulebeeta kweba nkulebeesa ku kabaketi yako mitwalo 3 mu kaka giba mingi nnyo bw'oginsigamu so Octopus detergent tuyina hand wash buno hand wash nabo kuwako kujira mweno kala nina kuwa bucket namba wampa bucket negwawo eno glass cleaner glass lebere meddeko obuchafu oluyiwako otyeko ngalifu butuka mayiro namba eno floor cleaner joba dogamba no nungi this is beautiful but nalingi cause said nanka mu TV yange eri wansi flow nengero wange masama set it's beautiful bado boba ina Octopus detergent kano bucket hamper ya mitwalo 3 mu kakaaga ngojefunire namba eri awo wansi you can get it there naye bano soko baveeko ankatako ngenda kateeka waka ekyewunyise waka ewange mbadde sikateekangayo nga tugula kagule kakati ate lwaki tokatwala kano
ngenda okukateeka oyagala bagiya ono bagiya wa Newmans oyo bagiya buno bundaazi bwe twali tulya luli waliwo cashnuts nze ngenda okulya zogenda olya ez'emyaka gyange cashnuts naye balina ne buno obwakamulali masala ginat chili buuyo waliwo ne kino masala ginat bulungi nnyo naye kamulali ampisa bubi kamulali akwisa bubi so Newmans gendayo baba nchikwasaganye kitambule naye box naye bisusse mu motoka muno ate muno mulimu ki muno nawo mulimu bintu kiki asuku ensiyo nayo crisps cassava crisps potato crisps ono gonja ono hard corn potato crisps balina sabo ne gondi hibiscus kali katia hibiscus si egondi hibiscus chechi hibiscus chechi no kyonywa ne kikola omusayo omu kwata ne kano bubiri buno tubunyo wali kadi nze kanyo chayi wange gwe ngonywa hibiscus bwo chudoli katika kuvubira nnyo bwe mbulingizaamu buno embulya bonna ne mbumalawo jawo omutima omubi naawe please jawo omutima omubi buno obuntu bwe mpadde kana akagundi ka 13 sagala olowooza nti osizeemu nnyo kinene kana akantu ka 13 obadde okayina bwe mba sikayina mubisi nago si mubiteeka wali wonna nago nkuwe anko katose ye kiki kipya nnyo akantu banna omuntu bwakayana tebuweza na mutwalo muyitiriza nnyo bannange soko onywe buno obuma kankwongerayo kamu tojja kumanyirira mu maka gange tojja kumanyira kwatayo omubisi kamu tomanyira otyo ate bino ebintu temubiina kati olowooza ki nti mu makago nebintu temubiina ate mubiina wano kano kitegeeza bitya n'oteekawo edduuka wali olabyeko amaka g'omuntu agafuuka edduuka bino ebintu mbikuleetera nga mbikuleete naye kati okaya naokaya kino ekyo bannange kyoga kisusse tudde wali we tubadde kugireyo kamu kamu naye kala akatebe bwe tuba tutuula naye tutudde wa twandize wali waggulu kuno omwana aleeta obutebe butya ate tugenda tutuula kuki oba plastic bwe buli wali obwo si bwe bwamenyeka obugendo tukuba ebigo ate kamenyeka kati tukwaliki kamenyeka naye kasuku please oli mu maka gange tukateekamu bambi I'm sorry tonkaba maziga tokola lugezigezi mu maka gange galinanga agago toganzimbirangako kisuse toyiteyo mu magundi mu bisubi kati bwe tuyita wano tubaki toyita mu bisubi sebo abo tuirrigatingawo. There's irrigation which takes place every day. Yari green bwato yazali bwali green. Mwasimbawo busimbe. Kate bwazali bwawo. Wetola banti step. Bwana muyite gugana wakwata kamera totono na kuntiza. Naye mama kali no muddo nagwo. Interview tani kango zikwatira ku Serena. Sisobera kujjayo. Ali bwotambuza paka ku Serena. Nzeka emotoka ne kuchima. Nze ntule n'abantu be ku Serena abamalo nze. Wali amalo mangi ku Serena. Baganja abagagga amalo agabaliko gamanyigwe. Gabakulukutako bukulukusi. Sente ze balina. Naye nga binebirala bya kisiru. Tutulewa. Antu ino kuteekawo kino ekigundi. Ejaji. Kino tuteekeko bino ebintu byaffe. Kati kye tulina okukola kati kwata omwana oli yasiimula luli aliwa. Tudde wataliwo yagenza. Wamugobye. Olwaleero gundiye. Oba tumale gatuula. Tulewa. Wano wetu. Tatuwa libadde ushi. Kati ate tugenda siimulawo. Ate kusiimulawo ki. Nze nkyatambula. Kale tuula. Empale yo ejjiini. Tuuseko akafuufu akatono kabeereko egundi yo buttocks zo zikolenga ekisiimula. Kale. Ulamu bwe bino bikyate. Kati nzija okukulaga. Ako katobere eringo yagadde nnyo ebyokulya. Naye ngubuye kasuku. Eno tikiti gy'okuba.
N'abajira bana muntu yenna yali. Semera maze n'otolaawo. Nako tabu. Oluseke benkuba. Wekube wa abantu abalala bayinza kukuba oluseke tebalina ke bakuwa. Kati bano babayita Peachy Pastries. Peachy Pastries wali obawuliddeko. Peachy Pastries. Bavuga bavuzi ba Peachy. Kati owulira byolesi. Peachy Pastries. Ekintu okiwulidde. Peachy. Ongambye Peachy Pastries. Nenkubuuza nti bavuzi ba Peachy. Waba mbakanika ba boda boda. Nedda. Pastries kiba kitegeeza ki? Pastries si ya mutambuze. Oli abeera passenger. tubanzalangako nabo nabusanga ku nsi. Kati bano Peachy Pastries bakola cake. Abantu abasinga Kasuku live babamanyi babaddeko. Okay. Bakola cakes, donuts, loaf cake. Loaf cake ogimanyi? Wali ogiriddeko? Loaf cake yirwa. Kati wenzija. Okay. Kano ezo donut. Ezo zizo. Aba. Ne zino donut. Naye kati zino baze mantwala gotwale zino bankuwe zino. Kati zino nyingi goina family yonna. Zino sikyalina balonzi. Bani abagenda oziriya. Ate abaana bo wano. Zina abaana abange nnyo. Kale kati kuliko n'omugaati gugu. Okay, si mugaati, cake loaf. Oh, cake loaf. Olya cake? Ndiya. Wadde nga bakiŋŋaana mu ddwaliro. Babi kugaana eyo mu ddwaliro. Baŋŋamba. Nve ku bintu bya sukaali. Byonna. Nebuuza nti ati bwe naabivaako bwe naaba nfudde. Bye bya sukaali ebirala bisigala ku nsi. Biba byakinenga nti Kanneerira ebintu byange. Birala ebintu bigenda kufa. Ne bwe tunaakola tutera tuli baakufa. Waliwo era eyo omuntu yali alwala muno mu magulu b'ebiti ebyo. Ne bamugamba mukazi, ne bamugamba nti va ku nnyama. N'abagamba nti kati ku myaka gyange 5 abaana basomye bamaze kiki kyenkyanoonya. Kandi ennyama nfu oba nkola ki? Mbula buno muna n'obuvubuka obuvuma ku TikTok ne mu buma buli wamu wonna. Lwende bunsesa. Ate olugwama. Bwe muvuma oba tomuvumye oba weevumye. Ngayira nakyafaayo wange. Nyakkiriza. Kasuku. Wakolera bulungi. Ya expenditure ya kyayiwonjowonya. Obaaya obuntu bulungi. Omukyala namugambye akankolere. Okumanya enseke enzibu. Kazi kino kindi bakisima batya? Conk hibiscus fruit. Konko. Konko mumuwa bya hibiscus kayitirivu. Tekalimu sukaali. Kali very good. Bakakoze. Okuva mu Newmans. Kirikako pennonze. Nga kalungi nnyo. Nako kakole. Tuleke mu business. Ne bwe nkakola. Alika nkubuulire ne bwe nkola konko. Kira bano market tosobola gimalawo. Market nene nnyo. Jawo mululu. Nanje ngabolowa. Nanje ogamba nti YouTube yonna erabe nze kwate etya. Abantu bangi. Buli omu aba nekyayagala okulaba. Nomwana nekyayagala kati waliwo afollowinga Kasuku. Nga tujja kumugamba kintu kira kyonna. Kasuku mbuuza Kasuku akola. Nkibeerawo nekigunula maaso ninsanyusiraawo. Gunula maaso kikyo kyogera. Nobona oli mugulu ebiiso bye binene. Kasuku nyawana kola kufanika kitawala mfana. Naye mfana maama wange. Mama yali mukazi mulungi ba. Muwanvu nga mulungi ba. Nga yakabya abantu amaziga. Waliwo nabakusala baba batogera tanga kitawo yakabyanga. Ne tata ngola yagakaba. Nga tagenda. Ate nga ina sente. Mama. Sente zange ziva bukojja. Wakita hoteli waddakantu. Alaba no. Ngena ngwete bendi. Nobala Bakasuku. Batulina ebintu byetufaanagana.
nze ne waffe Mwefumbe balina naye nga balina katono baali babazi gajja wange oli azala taata wange yakolanga nsimbe wali mu bimuli bwawugira bimuli bwe yavaawo naye nga ayinalo banga bwovaawo n'ogenda wamugwanya n'olabayo abawala baayo n'ojja n'obasebo n'okwana n'akwana jjajjange Elizabeth n'abagula walugave chukula banga ngwaga ndi jajjawo ndi jajjawo tagale ko manyire zino to manya kumanyira nja kuyire nkali tegeza no we papa le kambo no manyira mo bana yawo ndifuka ne njikuyira akenka dembi kali obanga ko muno mu dasi ndomi hapo kimaye tegeza kuba muri ebintu tebisache bikyasengejja bulungi ndomo ne tata wansi ko yangamba akantu ngachali kubiseyo ngamba mwana wangu obukadde bubi ngamba envyezo zaba ziunya omusajjoyo ngamba obukadde bubi kyabala abazikubaddayi obukadde ebintu byonna bitundu byonna bikwegana ebitundu ebyabo yange ebyamaanyi nakubira ebitundu byebyo nebyegana bigamba kati tukweganye naye abakadde bagamba era baagala nnyo okwegatta balina okwegatta kwepampatika bamba baba begatta biki mayina kati nze negatta kwepampatika twagala nnyo okwepampalika ate kirungi nnyo omukadde kino kino kitamuvaamu ekyokwepampalika kubanga kimuwa kanya boba noba ne katala njogo nakomi wano nakanwana nnyo nchankomi wali kanwana nnyo yongera mukemukkonga neyongera wali kibayamba kibawa nabo noberawo bakuba bwongo bugenda bugiragira butandika ne bufuuko bw'abaana abato nosiriwala sikusiriwala kokka nebyoyagala kati nze ngaba obwongo bwange kibungamba buno obuntu bonna nkanira bwaki ngenda bukola ki nojja bunya obumale sibona bunya wanaye olaba obwongo abaana abato babeera baga nti kimpe kali ensi yeebuuza bino byonna ogenda bikola ntya olomanya nti otandisa okuseseetuka ogenda naye nga banaye Peachy Pastries bagamba boyagala donuts bakolawo breakfast cakes ubo okulya obwo manch here eno bagiyita cake loaf kati eno wano anko kato mugirya family mugisala ne mugirya mirundi yagambye ayina mutabani we kana akalya bwomu munene nnyo yagaye muyenkananga naye nange kakusikalya bwomu sobola nange mutabani wange nkananga gwe giant nakuba giants naye akalya ayola najjajatu nasubula oba biwuka oba Benya ayina ebiwuka kibiwuka abantu balya nze gwe Kasuku onsanze sikyalya nze nalyange enkoko namba bwomu nga sifunyeeko nkenyera yonna n'ogiyuzayuza nenjimalawo kakati twalina akati ke twakola ne wasula kukaali kakambwe nnyo natugula kilo zo mzakawunga ka muogo 2 netugenda munyankani mu Saudi yako netugulayo ekinyanshino kikibate kinene netujja netuyefumbira batuba tulya twagala girlfriend baffe kutula bako twagala muntu na kutula bako kubanga yiye kibeera nsitaano nga lutalo kule yakawunga nojija nyama akawunga komwago nojitusula wali bwomu asa nagamba nti tugende tuwummule mutuddemu nga bwemugira muwummulamu tuwummuliramu essaawa 4 omanya akawunga ako tekekyusa akawunga kamwogo konna kakwate ekyendeka mulekyenda bekyegera okwekyusa bwekati kati olina okunywa amazzi mangi nnyo n'onywa n'ebintu bya asidi bingi nnyo ebirimu asidi ebisobola okukola naye akawunga kaba kakambwe nnyo
enensi kulya ala tola akana ko kakeizi kalu kamanyira lumu akana ko kamanyira kakeizi kako gamba chi ngamba mbolimba lo kulya terwansanyisiza namo mano yo badai mbozo lwansanyisiza mbuza ni munana sebo kama wangu unzenga sinaba kuandika biyimba anduandikira na indroza kusafulo wali mu bongo bwange akana ko badai takintu cyane kunsanyisa nyo to kumanyura boto lokubonesa ka program ko a program kavao katika deri kubali nera asigala akikuba ndio singana okulaba ko bano basiru ngaba kumbali bakozesa brand yabo anyway anko katode lero tubadde tuzze omanyi tumufuna omunondi gumu omwezi abantu babereyo ne bangamba anko naye anko tutwongereyo olunaku omanyira namwe nogamba kusina ebintu byakola birala n'ebintu by'okkola gwe naye ku Facebook tukulawo oli muzisawuna oli muziwooteeri oba okola ki bw'otuttira yawe essaawa emu oba ogenda kubeera ki nanti awo kasuku kye ŋŋamba ekyo kibayita okukola mba nkola bw'olabanga atakola neze mba nkola oba oyitaayitamu mu bantu bo badde nkunyonyola ali ku nseke nti nekino ekikopo ssebo lwali luseke ndowooza okiraba sajja Faizi Cafe yakinkolera n'akiteekako n'erinnya kasuku wona bagirako engalo nga weewaawo wendibateera kasuku yendebeeta first class gyoyagala njagala nnyo era abananga batulabe abali eyo kasuku nkusweninze nnyo ng'omusika wange nnyo ona akaana kange bakaita katinasa kyene kemberaberako nakenaku zino abansalungo mbeera abaana bange bangi abo ngana mu bulamu manyi nsi bwekukuba osigala wekka neweefumiitiriza kati ate ebeera beginning empya of your rise to wealth and fame akawuliddaako era bwe tuvangayo bantu ekisobolo ekisebe kituuka olina okwefuulira abantu bona bona ne bakuvaako n'osigala wekka kati so Pichi Pastries banaye muziwagire ankatonda ozoobira pastor nyono musajja wange omanyi nina abantu b'emmanja nina nkubwire kasuku oli mubi olubetuyinza tuwangamba nti shekoino Haji Jafari muntu wo Haji Jafari Musa omumanyi bangamba taba nti bw'oba olina gw'obanja ate mukambwe nnyo mu ekyo simukozesangako namukozesa abantu boogera ngamba Haji Jafari bw'oba nakyo manyi kozesa asangibwa njagala kugendayo Haji Jafari Musa ali mukono awo bayitawo ye batya nakisunga mukono nzijja baba Haji Jafari nzijja Haji Jafari Musa omusomi w'edduwa alina kisunga mukono awo ebizibu nga bikuyinze abantu mbibagamba nnyo naye kyentero gamba abantu pozi njala nkyongereko waliwo abajja ekirungi kati omanyi waliwo omusajja yaŋŋamba naŋŋamba nti kasuku waliwo awo abantu we baali bantabukidde nnyo bosi wange n'aŋŋamba nti abantu bonna babakuba nga bakuvuma it would have been a different story naye waliyo abakwagala ate era waliyo abakuvuma kati waliyo abankubira naŋŋamba omusajja yatukolako ate waliwo n'abaga nti awaayo omusajja teyakola ebintu twabirinda nebyotegeera so byonna bitambulira hand in hand nze kaŋŋende buli gw'emmanja beera kwalaati bw'olaba laddu totawaana manya nti
Chali wange nawe dan government kubana mbadde njagala government yagikubera ddu ana government si kinene nnyo nitesa sula bakitesa sula siniza enjibanja so Haji Jafari Musa osolo mukwera ku 0700 398888 ye 0700 398888 Haji Jafari Musa alina kisunga mukono ojo musanga banafa aba Newmans bali ku 0701 222 ye 0701 222 obuntu mubulabye ono hibiscus buno mubisi buno bu cashnuts ne products that so zibalaga then tuina banafe aba peachy pastries bano baina Christmas campaign gibaita simbula ne Christmas cake ya mitwalo 12 n'ekitundu kujirako soda so buli orderinga nabo bajja kwa soro chikwasaganyisa of course ne bino donati cake off no cake off najagadde nnyo ogisala nogiwa abaana ne bagirya so bali ku 0782 125564 ye 0782 125564 but more importantly njagala kutegeeza kuba sponsor banga abamaanyi ennyo babayita Home Connect Properties. Yes, beba lead sponsor beno channel. Beba lead sponsor bayo bajambala bati ne bajibutikira. Miezi mukaga. Kasukulu akutompa ku sente. Ate related ebintu abantu abalokola nabo interview wano ku Marusu. No yogera ne bigwa nenze mwembalete ne bigwa ne mirundi mbalete ne byokulya ne isima wako nemba we ebirongose waka nemba we ebyokunywa nemba we ebyokulya era tutujja kwa usiro omuntu novuda milioni abiruke muno nomuwa nsinga abatayina tebakuwaayo omwe mtolo 15 olagala celebrating wini nsinga abatayina tebakuwaayo okola n'abantu bameka mu wiki bonna nabagoba kato kyagala kola n'abantu sikyayagala wana ibulaka yanoonya atandaba mukana kange nakasuku ngolabika wanyalira wajja faali nokikola nawe ulikukaki ngwagwe kiki oliko nakogerera Haji Jafari wakatuchulira mufeera ate nange wandogeramu banga bintu byenkola bifugwe nsonga olabe engeri gyennagoba kafuko engeri gyennagoba mu NBS ngambi nnyo ng'olumu olabika omuntu aliko mindi ate Jafari ate otandikidde kunse baba takulinze nakosi kyaliwa nze ate mbadde nzijjawo okuloga bantu ate nze akatato ekikundo zanze atajjeewo kiki Home Connect Properties bagamba batunda n'okugula ettaka n'amayumba ne farm land surveying, land title processing, land and property consultancy, construction and civil engineering works, wamune property management. So, osoro kwango bakubirako ku 0704 44 1581. Ye 0704 44 1581 oba 0704 44 1582. 0704 44 1582 ochikwasaganye. Physical address Kampala bali ku Mabirizi Complex level 7. Room number AP28. Ye Mabirizi Complex level 7 room number AP28. Ate Nansana bali ku Mastowa ku Opportunity Bank building level 2 room B3. Opportunity Bank building level 2 room B3. Bebo aba Home Connect Properties be bali sponsor beno channel. Neka mayina ngokuyisawo akayo TV bananga balina amasimu temutawana TV za fezo neza kuno sobolo zira bawo ne film n'ekibanda kuki ku yo TV ogena app eyo gyetekeko ebintu benga bisobola okutambula gwate mugisha otandika okwogera mbu nali ntegedde ate nali sibitegendoza kati obitegedde genda ku yo TV gwe mugisha gwe ngamba bajja kuddawo wesiriwaze naye baba yo TV bagenda kumpaayo kaki bajja kuwa okuva tukola interview zino nsuubiza wansuubiza simaya ebijanjalo simaya walaki frozen beans je yakoma kuki omwana oyo oba kiki ekyamubaako ku mutwe gwe noshakwafuna ekizibu ate oli kugwange ati gugamba senga abadde ali kukutteko nenda buba gwoki simulaba saddayo mulaba
Nemupowa. N'omweso. Ujako waliwo obunzali kamugambo basobola kujja n'akunoonya obunzali. Bajja kujja. Kwati banakola ene gundi esinga okulabwa. Abantu bangamba buli kiseera kati omukomyewo n'enkya nembaga kino abate kiyiseewo. Kati bagala kunfuula mukozi wo. Anga sikyagala nonkuba oluseke. Nate abetuna akantu kano kalungi. Sumulula akalala kyoyagala okuggusa. Na tomanyi na olokuba bwakampadde akati oyagala okulaga ensi yonna yonna tuwampadde kati kako kanywi ako kato kanywi twatandise buli omu yalabye nze nakakuwadde ekyo tekigenda kyuka kanywe bw'okamalamu nina obulala bubiri mu mmotoka tokisussa bw'okamalamu ngenda kwongera obulala bubiri tebuliiwo kasuku nina entondo saagala kubanga okyusa kati awo ekyo nkitegedde nkimaze ani gw'omanyire ogwanguli wakubawandeetedde akantu ensi yonna yonna ebeere ku tolobolo conk hibiscus drink oyagala kubeera nga bayima abayima bakola batya andi omuyima bwakuwa ekintu yagala buli kaseera obeera nange webale nnyo kumpa obanga omwebazabaza buli kaseera bwe bakola ojja obalabe tulaba ne Museveni naye mumba temumwebaziza mirundi 15 nosobola mukamu wange tweyanziza akati olindako abagulewo bwe mutaakube mavi kumwebaza ajja kuba munyiivu agala okumwebazabaza buli dakiika sebo webale nnyo mukama webale bannange watukoledde ekintu makula taata kyowakoze tekirebangawo gwe munnange taata tunabeerawo mukyakukulo Museveni ng'ayagala omumwebaza n'okumwegayirira oyo maama wa Segirinya bw'ategayirire nnyo omutwe gwe gukufumita mu ttaka n'akaabira eyo paka ng'eddoboozi lituuka kisozi omwana we banaamuta kwegamba alina kwongera kuba mavivi wansi naye gundi Jafari atuyambye ku kya Segirinya ne Segirinya owaayi ebintu ebyo saagambireke naye baŋŋambye kasuku ebintu bya security ebyo ebimu bireke tobyogerako nnyo naliyo neisima nebagati kasuku ebintu bya security ebimu bireke tobyogerako nnyo ati akati olwo bakugamba akati olwo bwe bagenda obafuga nga Mobutu bwe yafuga Congo ate nga bajja kubafuga muyina magezi ageetaasawo nesikalina nabavaako wabaleka bakole bye baagala nabavaako busibu bwawe buli bumu bwe bangamba banja ne bagana okunsasula sente zange. That is my problem with them. Okay. Now olunaku lwaliro ekituleese okwogera sizidakika ziwedde nayo ekituleese okwogera olunaku lwaliro isima waffe isima bamukutu bitegeera kavidi isima wakalaba nakalabako kitundutundu yekyanga nnyo isima njagala otegeere ebijimu gy'olimu naye mbadde manyi waabwe mwanti webeera waabwe ate webeera waabwe weekuba sasi mu kigere yes waabwe n'omubiri gugwo nyale ne weekuba nze n'ekyayi bannange ebigere bino naye bitambula nyata ebitambula tebifuna ssente twa ne weekuba amasasi nekuba amasasi ku bigere gye bikutwala tofunayo ssente birina ebisiraani alina isima naye alina okumanya bintu kyeyo gwenjogeddeko namuinterpretinga bulungi bano amidisi nti abasajja abakolera yegendereze byakola abagenda empola kubanga isima ne bonokola otya tujja kuyingira mu ina saako yaabwe nazi bagiyita inner state. Deep state. That's deep state. It's the same. In and deep, they're the same. Deep chirane in ateka kisenga chechimu wachibakola ebigambo nga byanjao. Bandi badde bakola echi. Ankato. Ekigambo stupid tochikoze sawa. If we are doing something which is silly and stupid and igugumburious, something you are putting out. Ankato. Yakolekera okola interview nawe. Gamba full figure. Sagala kukola interview na muntu ngone changira ko. Kigambo stupid tochikozesa.
kuba ense manyi ense ndaba abantu bampa ekitiibwa nkato baba bakuwa ekitiibwa kati nze nange noyagala mbere mu those stupid fools abakuwa ekitiibwa nze nkedde kuva ssebo mu byange notegeeza nzija wano sebo nze nsobola bireka nobireka njagala tukkanye mu kintu emyaka gyange kasuku sagala ontiisetiise nze emyaka gyange girabye ebintu bye tonna bakulabako ekyo kituufu owulira gwe kasuku ne batugenda mu toyireti ebintu byenfuluma bingi okusinga ebibyo tonneepankako don't joke with me ogaiti byofuluma bingi ku era abantu neŋŋanda bugambi neŋŋaya bugambi nti kakati kanfuluma ewa emirundi ena osengukawo gojja ontwalako ewuwampa ebyokulya naye nti katofulumako wano olabe obaotosengukewo ontiisatiisaako kikasuku gye myaka gyange kyatiisatiisonyiye abantu gankubuulire oyo omwana Isuma amanyi olulimi luno lukambwe Museveni mu bintu byonna ebimuzunza omutwe si bululu bwammwe muntu akutte emmundu awatabuka akuba sama emirundi ana tobulaba nti muzeeyi akuba sama emirundi ana ez'abadinja nayogera naye kitambiriki okanyera kitanda n'atula mu bbanga emirundi nga 10 naye akyalinamu agakuba sama nkugambye oli bwatuuka awo zivaayo abatembuzi abacwezi bamulinnya ne bajja n'atandika okuyimba ennyimba zaabwe ezo mushe mulebe gana lyanje mushe mulebe engene yange mushe mulebe entungo yange gozanya ekibeerawo bafeeko abo ate ogwo omuzimu nanti ogwokutta nagwo musamba togumanyi kubuuze jjajja wa Ssemakula Senkoole genda waba Ssemakula ku muvule gwabwe awo uzanyirewo olabe Ssemakula ki mwana wange Misaki kati ogwo omusamba guba linnya mukambwe nnyo kati Isima amanye nti abantu badiiringa nabo omusamba ogw'obutemu baguyina ku mugongo ate bagusamira tebajja kuguta kubanga gubawo obuyinza bw'okutufuga ebbanga lyonna ogwo omusamba gw'obutemu kakati bwe bakuba obuganga buno bw'emmundu gulinnyisaayi omusamba ogwo ne gufuuka mukambwe nnyo ne gugenda ne gutemula muntu ayinza okugiguweebuuze omuntu afuna maanyi ki okusanga abantu 200 n'abakuba bonna amasasi n'abattana bamala n'asigala awo nga waali abantu bonna babadde ayogenda bonna abasi ataliiko misambu abaakoki so Isima alina okumanya abasajja bano oluusi aba ayagala kukola kufuna views naye views zijja kutta ziba views baagala abantu baagala babamanyi okuba yali anyiize anyiiga muki oza abatabuliki maya bakulekule bye babyogere ebintu byekisiru the level of Isima who has got a degree. That guy is a learned person. He's not like other people. He shouldn't behave like a certain tabligh who didn't go to school, who is too obsessed with the religion. No, he shouldn't be like that, you know? He has to calm down. He must understand where he is going. He must understand that. Isima yasoma economics. Okitegeera. Economics mulimu history of economics, mulimu ebintu bingi, ebintu byensi byetambulirako. You can't act like that. Ate Isima okiraba ali above that. Ate ali timide. Timide kiki? Ng'oli mutiitiizi. Ali mutiitiizi ate. Anti kati oli mutiitiizi togezaako kwepapaleka kukola bintu byabavumu. You understand? Kubako goli mutiitiizi. Ale byabavumu ebyo tosobola kwogera. Kati ebintu bya Isima ebyo osobola obyogera gwe. Byayogedde. Sisobola.
gwosobola tesisobola nawe oli mutiitiizi ndi mutiitiizi ndi timide ekitegeeza yetali timide yayinalo yera nti yakati guli omuzimu gw'abasiru bwe guba nga gukukutte waliyo n'omuzimu gw'abasiru mubi nnyo ogwo mukambwe nnyo kati nga gwakutte isima ne gukwogeza ebintu taratata nga byeyogera nga tubimanyi naye nga bibyogera kyova olaba abantu nze senga nali jjaaji mbuuza moment yali evolunteer mwobuuziriza omusango waba waliwo moment ezimu ng'emizimu giba gisituse nnyo mu bbanga nga jambuse kati ng'olwo olunaku okalaba akasajja katulwe katuuka kateeka mu gundi kazirika mu motoka nkosi yaidi ekazirika neggolo yazza omutima gumuluma nakati ebyo byenebyenebyenebye gakola kali timide kyova olaba katuuka naye kati kasajja katukayina ekintu ekikambala nga ekyayambala ekivubuka kiri ekyaga nti ekintu kijja nekiŋŋaa togezaako noonaaba togezaako noonaaba ekintu kijja nekiŋŋamba kasi togeza noonaaba ojja kulaba kati noono omwana waffe bano abasajja fenna tuli ku bunkenke bwa gavumenti ya Museveni ekisooka tetumanyi eggwerawa musajja yakola olugero lwe Museveni nobeerawo ng'ensi tomanyi gye ggwera nga engeri gye ggwamu gwogimanyi nga gwe wekaweka gwagitegeera akyayi kange no kagenda kaggwamu omwana ananjiiramu ekyo kiina kyekitegeeza ti buli kintu kiba nekkomo wabadde wayagala nako kaako kaweddemu kagenda kaggwamu naye omwana anjiiremu akakopo kakyayi kano kokka ku bintu byenkuwadde byonna bibyo kwata ebintu zaayo mu motoka ndagisiyo yonna kwata ebintu nebwe ndano obukopo nati gwe bucupa era sinabadde sikalina byonna byonna obukalu bubwo twala nabeeranga mmanyirwa ebyabagagga b'omukikuube bakolakola abantu yagala okumanyira bagagga bamukikuube babikola anti ajja agenda okukuwa emitwalo 5 n'akunyumya ku mitwalo 5 gyagenda okukuwa bw'oba akoze naye appointment gw'ogenda kutuuka mu dduuka ng'abantu bonabona bakusunuulidde balaba omukubi w'oluseke aze n'enseke ezapayipu kumbe bagenda mumuweji 5 bw'avaawo ate n'alooka akutandika annange ebintu kale obalaba ku TV kunyiira naye tebalina kantu naye obusirusiru buli ku bantu naye bw'omulaba ng'ayogerera abantu ogamba nti kino kiki bannange nze natamu abasajja okamnangidde kanywe ako kato ati olaba kino kyengenda okukola bannayuganda bwe bali bazira bwe batwala tebalina kyakukola basajja babagwa mu ggabo Museveni yatugwa mu ggabo tulina kyakukola ne betunazirazira ebintu era tujja kumaliriza yazirike enjala etuluma era tubikire tulaye Museveni malagatuwa mulina kyakukola ate ekisiyo naina kyeriko ate abambi abaana bammwe bwotoyagala njogereko abaana bammwe buno obwana bwa Nuupu bwotoyagala njogere oba toyagala mbungere kale kambuleke musajja batuwe butebweje bwajja bulina struggle tuli mu struggle ng'emikono struggle girabika tuli mu struggle mikono nga girabika giri waggulu naye kaakati bwolwokosanga kama babu ebifi by'ennyama mukamwa struggle eri wansi kaginyigira mwana kyali wange tuli mu struggle kyali wange tuli mu struggle baginyigire eno wansi obongera keno wansi kakiboti tozanyisa abasajja bano bakwata ebintu bibiri ebitubonyeza bizibu nnyo okubajjako bakwata obuyinza ne ssente nkugambye obuyinza ne si byangu omusajja nanga nti kati ssente bakyazigabirako mugundi kubanga nze njagala mukati Museveni temusaba ssente ng'omusaba nti mpaayo ebiliyoni mugampaayo kilo 2,000 eza ssente nabaleeta ebisabo nga bazijjako 2,000 zibanga biliyoni 3 ndowooza nga bazikuteera wali nga weetambulira wetutuuse ng'ogenda
tikiti njikuba buli wantu wonna akantu kampomedde baba konko wenakomawo wano ngenda bagamba abanyumans bampeyo akapaketi esagala njagala nnyo gye na sente please eka kunfuula dustbin ya byakulya nani nekalo kalina kyekakwongera kati kagenda kuyamba ku musaayi kanyongerako ani agaye nti sirina musaayi omuntu asiba mu kulya ebyennyanja buli kanaku nabyo nno byennyanja mbiridde naye bintami ntamiddwa ebyennyanja bannange ebyennyanja bintuuse wano oba nkyuseeku kati mpulira oba ndye ku kasulubana kyeki nakyo kyennyanja anti muli basiru mulya talapia yekka ne waliwo kasulubana ekisinja mbali waliyo mukene waliyo enjumukene ebintu byabanaku ebisobola nabikowa ngamba abantu zembaga bakaneraga nzisomba mukene toweeraga mukene babagala baga nti mukene engeri yenalyamu mukene ogimanyi unalya mukene nantuuka wano nakowa mukene nze nange sikomba ku mukene ekyo nakyerekereza mu bulamu neŋŋamba bali mumpisa mu ccupa ne bamunsonseka muno beemuti naye simukombako era ne bemandya mmere baba bakola ne bamuteeka ne bamucrashinga n'abeera mu binyeeba kati waliwo n'ekintu ekirala kyesaagala kunaba mazzi mabisi amazzi amabisi obanga nzise tokyasobola mazzi mabisi gwe engeri gye tuba tukubamu emiggo nga tunabisa amazzi amabisi okuva mu buto paka eno yonna enkuba neyagala okubanga abantu bonna bonna beggamye naye nga gwe boolaba boneggama ate okuvaawo okutuuka wano wogenda okuba enkuba bwegaana otambula ova nakawa naye ngaogenda kawaala okuwoza kiti ewaso yatambuzanga bigere okuva wali ku Martin Road paka enakawa mbwagenda kusoma bwasoma diploma naye kuba naye wadde kuba kusoma naye kuno okusoma ngaokuba tembe yenkanaawo kuva eri gundi paka nosala pakakagendo kawanvu mukako ng'omanyi ennaku eyo yatuluma gwe kasuku ekyo n'okikola omwaka negugwako n'omwaka ogwokubiri n'ofuna diploma naye nomala okugifuna nodda ku street onoonya omulimu gyonna negigaana nobwasitawo omulimu nga guli awo bagamba nti waliwo omulimu gwakoza mu toilet n'ogenda baoza mu toilet mu banka gwa mitwalo 25 enzija neŋŋamba waswa this is our right time tuyingire bank nayingirayo nalide bank bagiyita kati lide bank sembule bank n'atandika okwoza toy stupid bana abantu babeera eyo nkubwire kasuku nga bali bubi era waliwo ekitundu kyetugenda okwongera mu kasuku live wano kya charity nali njagala gikola omwaka guno naye neŋŋamba oba abantu bali bobi tebalina ssente tunaba tubakalubiriza kuba mpita eyo omuntu oluligo walabanga nga abayita ne munywa bbiya wa mitwalo 2 ate kati yagamba kasuku mpaayo 2 neŋŋamba ekitegeeza abantu tebakyayinamu sagala mbakalubirize nnyo ensi yagenze wala ensi yatabuse ngaze kasuku bwojja ntunyumyanyumyamu ndera hape kubanga n'okufuna obufunyi muno gwe bunyumyamu nawe nemutuula ne munyumya nakyo tekikyalabika abantu bagala kujja waabo omuntu ajjawo ngaefuula kusa nga nolaba bino betwakolanga edda jangu olye nga mulya kati ennaku zino oba oyagala okwewuunya ensi if you want to be in peace with the people, don't call them to eat. Omusajja agenda najjaawo ng'oyiseyo eka n'ayita famire ye yonna bese sasa taata
Nana wiso we ka gole so na berwa abana bantu balunamire eka bajiba yeko kibali yako nabo naye bafuna kibali yako toweisa isa muntu yenna toweisa muntu leka abantu batambule n'enjala yaabwe na usigo abatonda leka kwetekako mulimu gwa creator. You didn't create them, leave them and they suffer because there is somebody who created them but he defeated them. He defeated them. Ogabe mu batunula batya bomu ojo balaba n'abaana ne bakola batya nzeti wange ate nnakuyiso kati ngozino olweberwa abaana enakyo manyi no bintu bino byensi banna kisobola kulya kantu konna ate ng'abaana we bali kiringa ng'abazadde babeerawo nga beekubakubako enjawo munkolera baana gwe teweekubako njawulo ssebo nange wano wendi taata wange talina nnyo kye yankolerera talina kye yakolekera kiri awo batulekera famire kalandi kali akafa akenkozi bwe batuziika ekanga mmeka ekanga 15 kiinayo n'akalala nobwewasijja kwogera buntu bwaffe bwe tulina ababbi b'ettaka babeera kuno ku mananka kasuku live tebavaako mwababbi b'ettaka temuzanyira ku ttaka lyewaffe lijja kubatema nange ninganga ttamale kati otema omuntu olw'ettaka naye kiba ttaka lunakyade kitabuse naye n'abakoba abadde agezezaako ayitamu n'ono mayanja gi ono minisita abaganda tebaagala mayanja tebagala kisajja bagambye Buganda Land Board eriwo irigale bagende bali abeewaabwe watuviire ku ttaka eriwo irigale kuki omanya abantu bagenda ne basituwala. Buganda was a state of its own. Yes, it was a state. Kati walele byeko state ebeerawo nga terina ttaka tekisoboka. Kati abo abasajja batabulira kabaka wa Museveni bakubagane batabulira anje mantu sobola okujjako Museveni kabaka kabaga abeera nga bakubagana bevumaavuma nomanja ali mu deep state tategeera. Bekagwawo nga ne interview ekoma nga ngenda sinaganyumya naawe nga njayo ya bwayi olukugwa buntu bwange bwe nakuleetedde era ogenda kukola kali akamuseveni kewagamba kati kyoliko kimanyi kyekiri kyewagambye nga bagamba kiwano. You're struggle. Abana je bajja. Nabajja nti struggle. Yaliza. Kasukusiza ali bako ku bintu byendese mbadde emyaka 5 mugu mukadde emyaka 5 mugu. Bide bitu sibyo baddeko. Siye mbaddeko ebintu byo sigaza konkowo nebinankaniwe bino byolese. Interview komaawo. Ija kumanyiranga wawo nze kino emyaka gyange kyamanyirwa naye oŋŋambye buli omuntu bwe nasemba okuleetera bwakkolera bwa gondi octopus osimula wansi octopus byankolera byakukolera gwe tofaayo nanti kati buno sigenda akamwako funa zipu you zip up your stupid words which is like an artillery to me. You think I'm stupid? I can't guess that you are sending an artillery, a missile to you. B-24 missile. You are sending it to me. Kamale muchayi wange nve wano. Nera genda. Nekale kale wewu. Ko ebulideko ku chayi ensiyo nayo nogiraba. Ensiyo nayo nogiraba. Weba kuzaala wakasuku. Kampala wange. Chadondo. Nedda sebo. Wadde bayinti ndi wawa. Oluwe masaka gwe. Anko Kato. Leka kunjoga bw'otyo nze nfaanana amaalo.
ntunuliro netegereze nga bwe nafaanana maalo ki ondaba sapula enyambalira bweru eno benti oba nyambala musonso benti emmotoka yange ogirako obutaala ebyakabanda naye abisajja byemasaka kabyambala yambala ebintu ebimasamasa mu kaseera mugambi naye bambi baleke alaivizimu bweto bwebeera ate buli omwangi bamu baanafe bwe tugenda e China tuba n'amalo mayitirivu kati mbona abo babeeranga abagenzi e China bagiye Kampala babanga abali e China Las Vegas Las Vegas. Katonda yabayamye ensenene zamaze ne zigwa naye ekibanyizaako mbona masako bakiki omusanga kati emotoka ngeeyo ng'agitisse ensawo z'ensenene ziyiseemu beeziti emu waggulu nibwe emotoka wakitugiwa kitiibwa ate omuntu w'emasaka ekitiibwa akiwa bwavu manya bwavu kati eyo emotoka emugasaki nga mwavu kati kemu ensenene emite gyonna ensenene zigende nga zikojowa ensenene ziva emasaka nga zijja zikojowa okuva egundi paka e Kampala zifuka bufuti gwe naawe tunuulira emiliyoni y'ekintu nga kifuka emite gyonna negiryoka giwunya omusulo gw'ensenene sine wa Masaka Masaka yate sina era muntu wange ateze Masaka ate obugagga bwange obusinga bwava Masaka nigenda kubanga ebidongo ensi yokka a performance a kids and performing arts bali waggulu nnyo mu kulaba abe Masaka balabanye abayimbi nnyo ba waggulu nnyo kubanga bo omuyimbi ne bo hitinga Masaka yokka Buddu yokka in fact abantu bonna abasinga ba hitinga nga Buddu sente eziri awo kubanga yogenda okumala omwezi mulamba nga okubye kalo ng'olina miliyoni nga 4 baba bakukkiriza ng'otimbe ennaku 10 ng'oli mu bendo lya Masaka nga buli kanaku ekitone nnyo okola miliyoni nnyo oba ne miliyoni meka 4 naye angu kati abasajja bavaana ennaku 10 n'agenda ennaku 10 kirimu kibintu abikola dda naawe ennaku 10 emyezi 3 obeera wano e Kampala nga tolina era kyokola nga tolina adde 10 n'ekyokola nga tekiriiwo ng'otudde butuuzi awo emiliyoni 4 n'okomawo 4 bw'otoolako expenditure n'osigazaawo ng'ekikumi nujja n'obaako kyokola biki ebyamaanyi byokola era muno okuzimba emizigo gyammwe ati abantu bonna kati emisigo bagikyusa baziyita apartments kanzibeyo okubwa apartment emizigo egiwedde tewali nnyo kiri awo bigambo bye byakyuka naye n'okwambukako kati kiri emizigo gyabanga beegiti kati gino gyambuka waggulu ani abeerayo gwe tasobola sula waggulu nsulayo nali njaga kubuuzawo kitewazimba kalina wano byamaalo nnyo kuba mu bukadde ojja tuuka nga tokyayambukayo waggulu naye kaakati nsigaza abaana batono bagende nsigalewo ne mukyala wange 2 mwekka emundu eseke ate naye wayaba ekyanze naye agenda naye ngaagenda nsigalawo nsekka naye kino ekikomera osolo kibaamu obwomu nga kinene bulala ate kibaamu kiki kyekibaamu kujjako ekizibu kyayo okugiyonja n'okubeeramu ebifo ebimu biba bigenda kukwata obunyogo nga tewali bantu bayitaayitamu terrible tobisabiriranga ebyo olwananga nnyo abantu ne basigala abakaawo ne babeera nga bajjajja n'abaana bo ne basigala nga bakyakwagala naye the biggest part of life eri wano kuva ku 5 paka wali ku 7 bakinaana wabi nnyo wabi era nze senga alina sente nyingi nze nalikoze retirement home gye bateeka abasajja ab'amaanyi ne mubeereyo nga munyumya asunyumya netukola naye ekizibu kyabo ate obeemanyiire nnyo omu bwafa
era buzibu omu ayinza okugenda n'abalala nga basatu teekawo tebo bakuba music bazina amazina banyumya emboozi bafunayo olunaku ne baleetera Kasuku ne banyumyako naye emboozi musajja yali chief of staff w'amagye n'omusirika n'akunyumiza experience ze naye kye nakyo ideas yejjikuwa yagiteeka mu Kasuku live kanange yagyeteera nange ku TV yange. Anyway, ndoza tuwayizaamu ekimala ate byaffe tetulina nnyo kye tewatwogerako awo just musajja wange yisima naye leero agenda vaayo ndowooza tebamugyejo twafunyemu obuzibu obuzibu bwe twafunyemu omulamuzi yazze essaawa 10 nituva mu kooti 45 ate n'amuwa cash bail $1,000,000 kati $1,000,000 yo yabaddewo naye kati obuzibu nga banka nzigali so amala okubira ono omwana kuba atabaddeyo ng'alaga okubira ono omwana ng'alaga bamuganye yagenze kitalya kitalya is for all of us ate ekisinga okusesa ekitalya omanyi omusajja gwe bayita kirunda ki eyawambawambanga ebintu bya ala omaze release kale bali mugikolako kale naye kyenkwebazaako babuloga banno baagala anti kati olaba olwana olwayo kati olaba oyisima sasegoma yetu babaddewo tewali badde bamufaako kituufu naye kyanti anti nze lwakuba abantu balina kye batategeeranko kato ekisooka nze mba nkumanyi okitegeera era abantu mbagamba nnyo nti anko kato olunaku lwaleero nebaŋŋamba nti wakutta omwana era nze njagala kyewakoze kikyamu naye tekitegeeza nti tetukyali bamukwano okitegeera naye ekyokulala tulina okubeera together ekisinza otumenya ng'abamawulire naawe babuloga bennyini buli omu kulowooza nti Island nze nkubuulireko anko kato covid yo ye yasooka nalaba enkwe omuntu ne mutuula mu meeting abantu nakunyonyola nti kino oli nagera nakukuta ne promote omu bino byolaba bino ebyatuusewo ezo shoku zijjawo biki nabibagamba abamawulire I saw it coming nebagayo mu hostinga bano abantu babawaayo obusente bano bakolayo bati gye kiggwera abantu bagenda tegeera nti ekitegeeza okukakkanya bano tulina kunyiga bano era bwe kyabaawo ne bankubira kale Kasuku wayogera ne magamba nti anayogera naye mukole eri ku ssaawa 6 mukitegeere kuba kati nze era nkukatongera bwotera okwogera kati nasigadde nnoonya ssente sikyayagala linnya atantegedde nga Kasuku wano wendi andeke kati noonya ssente noonya abantu bantwala mu maaso nti benzija n'entula ne anko kato ankatajja kunkubira essimu aŋŋambe Kasuku waliwo wano kaddiiru jangu akati tolaba kati diiru gyendeeta era kati tutandika ndowooza ne wiiki erijja tutandika wiiki ejja binzi kagenda kuwa sente nayogedde naye nemupambana naye amugambye luli nakuvuga n'ekutwala wa binzi kati oyinza kugenda kutunda nkoko za Christmas nga Kasuku live tali naawe tikisoboka ate nazitunda atya omuntu gwe balaba abantu abalaba ebintu bino kati balina amasimu kyovola babulu wemba ngenda kati kali akayo TV nkakolako nnyo era omusajja wa yo TV namugambye avemu ebyo byokwesiruwaza afuneyo akantu akoweereze Kasuku baga kati eno program egenda kubeera nga bobo oyagala okulaba ensi yonna yonna ekutegeera nti egenda kubaawo tulinda Kasuku na kato wano naye ate ebintu byaffe bikisinga okunsisa biba bya lusaago ni maama butugenda okubijja kuwayo oluusi anti kati ne tusoma bino broadcasting nze nali fortunate be nali nsoma amawulire ne nafuta ne baboosi bange eralaawo ku monitor baatugambanga nnyo nti simon ku red paper asa red paper baatugamba nnyo nti ensi abantu balina ebizibu bingi abantu bakooye ebintu ebiri serious
mushitegeera kati oli ayagala atuule ku TV ng'emboozi gyayandinyumiriza mu bbaala hagiraba wali awalireetinge naawe kimwanduire okukubira essimu mbabulaya bankubira essimu owaye Kasuku jangu tutuule wano tulyemu tunywemu kuba balaba nze nsobola obbanyumiza kye batalabye kitabaddewo naye osanga omuntu nga bukiseera anyumya politics bukiseera anyumya bizibu by'abantu waliwo okunyumya politics ng'agenda mu maaso tumanyi teriyo ekintu kya busiru nga politics ogulidde tubye politics tumwagala politics yafuga ensi naye politics abatuuze b'eggwanga bwe batamanya agenda gye baagala ng'eggwanga bonna kati bannayuganda oyinza babuuza kye baagala ne bakikubuulira tebakimanyi kujjako kyemmanyi kyo kye bamanyi kiri bujjeno ate si kyabwe Katonda yakitutonda buli muntu yenna yenda ku nsi ayagala kulya Kasuku wana kuno kulya kwa tuliko kulya era bino senga tobireese senga otunula bulala senga tunula bulala ate bannange Ile Kasuku munange ataviibwako wadde akantu avaako ekkono enjala munange olina ovaako ekkono enjala tolina kantu konna olinganga kino ekibumbe kyekajjansi ekibeera bw'okigamba nti kola otyo okwate kibeera bwekityo buli kaseera kikulaba kyewava eŋŋombo tebagaa nti ngana oli kajjansi nnyo lwakyali oyo yaawe oyo akotaatu talina kaavaako hakati era kyekizibu ekigenda okutuuka ku Museveni Museveni bw'otogabye ssente tojja kufugawo wano naye Museveni ng'agaba tagaba sente ziri mumuli mugundi ye alina okusente okuzifulumya ne kubaako eno abafunaafuna bafunaafunayo abantu oluguudo lulamba tufuna we tukubira eŋŋuumi ati gwe musajja basanga bakuba abenaale bakuba eŋŋumi bakuba eŋŋumi empitirivu babuuza bano emunkubira ki tukubira busungu tulina obusungu katukumayireko obusungu busungu bwaki tulimbadde mwenaale emyaka 3 katukukube tukwesasulizeeko bali bakama baffe bwebanaategeera nti wanga abantu abawagira agaba nnyo kyova olaba nkubuulira Kasuku bw'olaba owa polisi babuyitanga nti jangu dduka mangu ogende waali tolwa abo abaana ba polisi ne ba military bali bubi basulanga mbwa otyanga omuntu okuba nti ennaku 3 asula mu toyireti toyireti zitya gwegenda ekibuli wali olabe military bakatandika katoji innovatingamu kayumba kali kamu ka Uniport basulamu abantu aba bana ze family nnya taata ne maama omulala bali mu ka Uniport teri kugenda Gologosha kiro byokwekoona teri lwaki kubanga ojja ku inconvenience nga bali kyakwini convenience nga n'obwana nabwo bujja kufuuka ekikulu naye akati era waliwo abali indiscipline ate nti buli mbwana olunaku lwayo ne batandika ekijja kijje ogenda owulira ulala Kasuku wali osozeko ku mizigo egitatuuka Mungu otujje wala nnyo Mungu walitutasiza ne tutaddayo gye twava nange katoto kyasobola kuddayo ensi ekkuba noddayo ng'olina structure eno yonna olina eka nnya wano ku lusozi nokola otya ensi ekkuba byonna ebyo n'obitunda noddayo mu kasigo akakasigo kakola katya aya gwe omuzigo ogumanyi Kasuku nga tegwatuuka oli ali eri asooka afumbye mukene azzeeko afumbye ebyennyanja bonna basiika kiro mumakati afumbye amagi wano waliwo omukalamojjo ye aleeta emitwe n'asooka n'agiteekako wansi nekisooka negivunda bwegimala okuvuna n'alooka agisiikulayo n'atandika nayo okukola ki okukalirira
kakati ebivundu nabiro kamusula oli mu makati ekivundu nekirwa kakiveri ebyenjanja ekivundu kyegwere kyo kijja oli mu makati no kitegeera bulungi no tegeera omuzigo ate wano batuuka wano otamu ofuluma wabweru nga tolina mukazi tosobola kubeera mu munda oli aga mega olagundi ono bamuwadde ebyalo by'ettololo naye bannange mukama mbamanyi muli eyo musiraamu mutulaba naye kyetwogera mukimanye ekibatuukako n'otuuka okugamba bannange kiki nnyo n'olemwa obwana bw'oku mizigo bulina empisa ate kakugamba nze sifaayo byempiseemu nnyumiza ebyo byekisiru akaana kagira abagenyi bali awo kagange kajja kabagamba daddy bali batandise nobona boloka budduka emisana no wali waze emisana oleese namba mukaaga aleese nolokola bwana bwononeka at very tender age kasuku webaze nnyo mukama Katonda okuba nti kati oli bw'oti tino kyoti amina tetugenda kusukawo wano olunaku olwaleero bannange basponsa waffe mubalabye tulina Peachy Pastries bano bakola cakes migaati donuts nga bobiraba byonna wano mbawagire balina campaign yaabwe ya Christmas simbula keeki ya mitwalo 12 n'ekitundu basobola okutirako Father Christmas basobola okutirako ebintu ebyenjawulo ankatula kuba kati enedde semanja kujja bwenabanzijanja kukola ekyo akayimba ako nenzijukira akayimba kandugwa bakayitanga simbula twale Mario simbula obukati tumubimanye byali binyuma nnyo lwakuba yo very hopeless wategeera kati bino ebyo biriwo bibwabwabwa binyuma biki twali tulina okukola challenge ya break dance ijja gikola nga tugenda mu Christmas ng'ova nga tukuggalawo ngenda kujja ano nzija na muyimbi ki bonna bategeera jangu ne Palaso nzija ne Palaso tukole challenge ya break dance ne Palaso najja kubamu kati waliwo gaya ali bweru eyo ajja yangambye atooka nga 28 oba guno omwezi yagamba yagenda mu kibiina kyo ogenda e London kati yafuna n'ebipapula yangambye ayagala kukulaba katajja mugambe tajja kundaba bulabi ajje ne sente mmeka kuba gate tebamala gagigula nga tewaliwo sente mubuuzi nti agenda kumpa how many pounds zagenda okumpa oba akuleetereyo ekisaati ebisaati tompa mamengo esinana bwenziteeka tulaba zino zenyamba tozikyantuuka nakuntuuka nazigula nga ndi munene nnyo kakati weddewo becoming old, becoming old, and when you become old, you have a few things you have to do. So ati buli ajja wano buli ajja ku gate yange please. If you want that gate to be open, come with money and bring that money and I eat that money. And I want to eat that money emphatically. Until next time. Until next time. Buena va.